Lord Mayor, wabada yukira, agami mtumwaka guno kwa vya kulonda. Chitufu kwa vya kulonda. Na ye njaga kwa ukana na ye, ngamendi temuli mulutalo. Kusaba wuna, abali mjo mfuzi, abali mgovernment, inabasuri oji ingira. Mumanyenti okufuganya, si lutalo. Fena, mujia kujia, mugende na ye sija kusiga na wo. Tewali nsonga kusika mkua, kubanga batu, mtu gabe basalawo. Kati mgende ya batu, abantu basalawo. Gubasalideo, basi Mungu akukerede. Noyo Mungu gwalese, amulete. Nyetu lebe kuwa nyo, mbintu ya kusika mkua. Chanaku chanyamiza, tichoyo gede, nange tani sochiraba. Waliwo bunkenko utalina mugaso. Tebulina, chemugasaba na Uganda, tewali chejijira. Bana fe abali mugo kutukuma fena basa na fena batukume nga tewali ko chekubira kati buli wabera wo obe kivuluba ekintu kyonna kati kufuse muri muntu oluteka ko TV twaloku bako yesasi nuga ati mwabadde wo banji bache mwala bya ko yesasi ali ne batandi ko kwegana kiri afude mu mundu ya fe mwade mukola ocho mtamkwata ebintu bino bintu bya ku sibya kuvunanyizwa ebya okulembeze mu ggwanga lino. Musaana mukuume bannayuganda bonna, musaana mutunda ensonga zammwe eri bannayuganda, bannayuganda basalewo ala gw'anaabagiridde fe ogwaffe kwaniriza aze yeetise nga tukkiriza nti oyo yakulembera nga tugenda mu maaso. Nja kusaba nnyo omwawule ensanyusa okulaba Levulandi naye abasinga okuba mu by'obufuzi ndooza bakulisitaayo era bakatuliki. Mubeko kye mbasomesa kubanga ndabe nkya mugenda kukyusa obukulembeze mu mirembe. Lwaki tembayigiriza babafaanane ate era mmwe bakulembeze era. Mubagambe nti bwe muyigire ku ffe. Kino kiba kikuuma mu mirembe. Ginsi etambula. Lowooza nnyo nti bajja bakkiririzaamu. N'abaffe mwe bali naye batono. Naye tujja kusigala nga tobasaba nabo beeyongere okuba nga bayingira mu by'obufuzi.